wanjiseba kuli kuchiwa neno twafiridwa era tuli wano Buziga tuli mukungu bagira muganda waffe Mande amanya abasinga obungi bamanyi bamanyi bampita mpenja mpenja omugenzi nze mumanyi okuva digitali ntieno we yatandika era abaddenga muganda wange nga tukolagana mu mbeera yonna mpaka era wafiiridde waviiridde mu bulamu bw'ensi eno naye nga mumanyi bulungi mwaka gwenyeza obutajjukira mukko naye gandudde naye emyaka nga abiri kyembadde mujjukirako abadde musajja mukkakkamu atalina buzibu bwonna bwonna kuba tukolaganye naye mu mbeera yonna okuva mukama wange Eddie Kenzo lenatandika okuddukanya emirimu gye mu Big Talent nze najja kukolamu publicity okulanga kola kibwe entyo ebibadde bisinga omunyiize nnyo ebiseera ebisinga era tebibulamuko naye nga tabadde tatera kunyiiganyiiga nnyo ng'omugenzi abadde bibye kikyadde ategeeza kubeera bibye nga ye eva abeera ape ye yebeerera ape kuba ebiseera ebisinga obungi naye abadde ayinako nga mu bulamu bwe byakwasaganya we bigaana olunsi naddako eri ewa muganda waffe Eddie Kenzo naye nga abadde musajja mukkakka mu nnyo abadde talina buzibu nnyo badde n'omulundi n'ogumu emyaka abiri gyemaze mu gitaale tubuliko sitoole ku mande omuntu asa otuulaawo akanagamba Manda musajja abadde w'amaanyi nnyo kuba abadde amanyikiddwa nga n'abantu bonna ne bamumanyi tabadde musajja mubi ye muntu gwebadde osobola okuteesa naye n'oyogera naye n'okola otya ne muteesa kugamba ate n'ateerabira n'atava nnyo ku mulamwa ebiseera ebisinga obungi essanyu lye ng'omuntu era abadde ayagala nnyo okubeera mu bantu ebiseera ebisinga obungi egira n'atambulako eyo mu kibuga akola atya naye tabadde na buzibu ekibadde kibagatta ngeki mu bizinesi era olunsi waaba olunsi kibadde kibagattira nga womanyi oluganda biki bingi nnyo kyesinza kugamba nti nno kino oba kiri oba ki kuba bibadde bingi mugenzi adde ayina emirimu gye gyakola gyaddukanya nga ye kuba abadde n'emirimu gye ng'omuntu era nga obimanya ebintu by'e Kampala tobeera na mulimu gumu obeera mu kutetenkanya n'okola otya tebamugulira piki n'ebigaana ebigaana bitya nedda kuba kaakati sigamba nti yagirekawo bulesi wabula olw'emirimu gyaffe gino gyetukola egy'endongo biki omuntu yenna obaako naawe ekintu kyoyagala kuba naye abadde musajja mudigize nga byasinga okwagala badde ayagala nnyo era nga bino ebyaffe ebyamasanyu byetubeeramu naye nga abadde etubyaboda kale naye teyabisiima nga ye omuntu ku kyemyaka nyinza obutagigira nnyo gimanya naye ga abadde nga
asobola mubalira ngana mu plus ngana mu etano okuteebereza bw'otyo yabadde omukulu ku kenzi yabadde omukulu wa kenzi mukujja mukuyingira big talent musajja gwe bayita Leonard Mayinja ye yansetingayo ew'omukulu Eddie Kenzo yayina launch ku Maria Fule Masaka nze yatimba launch ya Eddie Kenzo era ne mukolera bulungi omulimu n'agusiima n'abantu ne tubafuna mu bungi nnyo buli bwe yali tasuubira kipande kyonna kyonna nage omukulu Eddie Kenzo mukama waffe kati era kati alinganga taata waffe okuva olwo mbeera ga nsirukanya emirimu gye era otyo nga twatandika ne Kenzo oyo gw'olaba Eddie Kenzo yali nyimba ze era zaali ziwulikika naye nga talinaba kati nga kati ettutimu nga lyaliko era tuludde naye kuba naye si musajja mubi musajja kugamba obeera olina kyokoze ekibi nakuyita nakubuulirira ng'omuntu gamba n'atakubuulirira mu bantu biki nga olaba abayimbi abalala oba okuva eri nakuboggolera kuyita ng'omuntu nakubuulirira takambuwala era olaba ng'akambuwadde omanya kiba kimususseeko nnyo naye nga musajja mulungi nnyo talina buzibu kuba tuludde naye sigamba nti n'oba tokoze era ogendawo n'omunnyonnyola n'akuwayo kyaba akuwadde nga ye omuntu talina buzibu abakya abaana sijja sooka kibagambako kuba nga w'obimanyi ffenna tuli basajja yinza okwogera nti alisa abaana bwe bati nga tolunsi tokolaki kuba tuli basajja naye ekyabaana tujja kuba tukitegeera oluvannyuma abadde n'omukyala mukyala amuyina alina omukyala abaana Kenzo yalina abaana abadde talina buzibu abadde talina buzibu abadde talina buzibu kuba olw'ensonga yakimanya nti nno n'amanya nti kukigamba kyenkugezezaako okugamba kyekiri nti omuntu yenna buli obeera nga weeyisa bulungi eri teri muntu aba takwagalira baana bo kitegeeza era nga bwekiri kubeera kyova olaba era leema naye yawulidde emiranga gino egyaguddewo era twabadde naye ekiro kyonna twabadde naye ekiro kyonna ŋŋamba tiyabadde na mwana naye twabadde naye ekiro kyonna era ajja kubaawo bulungi nnyo era yabaddewo ekiro mu mpewo yonna mu butiti ate emisana munnaage tayinza butabaawo naye yabaddewo yabaddewo bulungi era galabika eri abantu ate munaawe muntu era oba tomwewadde kuba munnaage naye aba tasobola kukolaki enteekateeka z'okuziika zino sinza kugamba nti nno batoyenda sembula saawa ezi naye nga kyemmanyi okuziika kwa saawa kumi tugenda kuziika saawa kumi omugenzi kyamuviiriddeko okufa yafiiridde mu bbaala abula bamutaayiza abayaaye bamutaayiza nga womanyi yabadde akomawo ewaka abayaaye we bamutaayiriza ne bamukuba
era mukama wa Kenzo ne bagezaako kubonga ng'omuntu asobola byonna byonna naye munaye entegeka ya Katonda yo bwetyo ffenna gye tulaga bangi okuva obala mukulu kitutte ebbanga kiryo Katonda muka Yesu tewatutte ennaku jjingi ate kuba munnange teyasooka kwogererawo n'agamba nti oba bankubye oba kiki naye mpaka era mukama waffe n'abantu abalala bwe bamukase oluvannyuma ennyo kwe kwogera n'agamba munnange bankuba ng'ate nga tewakyali kye tusobola kuzza Katonda mpaka wamuyise nakunga ssatu. Newe, anti yabadde teyasooka kwogererawo nga ye omuntu. Teyasooka kwogererawo. Sooka takyogedde luvannyuma nnyo. Munange nga Kenzo era nga bamaze omugamba nga bamugambye nti nno bizibu kyani abakuba kiki ekikuliko okugamba nti ye kituufu bankuba ate ga kigikosa otya kizze era konsati tugenda kubeerayo ddala agenda kubeerayo omukulu era enteekateeka kasita tumala okuwerekera muganda waffe teekateeka ekyagendera ddala mu maaso.